tusizaako olwaleero era nga tulekedde katundu kakubiri akasinema eyitibwa Twilight. Wow, check 1 2 microphone testing, mic check 1 2, mic check 1 2, check 1 2. Nagambye tulekedde Twilight yakayise the new moon oba omwezi omupya. These violent delights have violent ends. Unagamba And die like fire and powder. ebiseera ebisinga Consume. zino violent rights ebiseera ebisinga ziba n'enkomekerero singa bw'onoolaba omuliro oba ng'ogasseko ne pawuda yajja adduka bw'atuuka ebbali mukazi watu yayitibwa Bella, Isabella. Bamukazaako babalisaako ne bamuyita Bella. Agenda okuzza amaaso okwekanya bwe yatuukira kyava asooka atunula. Waliwo namukadde yali ayimiridde eri kyava ayita jjajja. Yali ng'eyali asibula gy'ali naye kwe kuddamu. Kagenda okuzza amaaso ne kalengera ekifaananyi kya Edward Collins. Edward, don't. She'll see you. Edward tosebya muna ajja kulaba. Kabaka yajja buzi. Abadamu gatosebya ajja kulaba. Kyava atuuka wali n'amukwata ku mukono. Gambye twerekedde katundu kakubiri yakayise Twilight the new moon. Fran, I'd like you to meet. Jjajja nandiyagadde osiikane. Ate jjajja avaamu eddoboozi liringa lirye. Mukazi watu yasoberwa neebuuza ki ekiguddewo. Kwe kujjasa omukono asobole okwekkaanya obulungi akakase. Ng'eringa ndabirwamu wabula eriflectinga kifaananyi kye nga mukadde. Tufudde. Anti otya? Gye bujja amaaso kwegamba kajja kaddiwa wabula sigale ng'akyali muvubuka ye. Amazaalibwa amasufu taata yaleeta ekirabo. I thought we agreed no presents. Twakiriziganyiza teri birabo. Kinalesese kiri wrapped. Kiki ekyange ekirabo amusimbye kamera. Oh, it's actually great. Thanks, Dad. Weebale nnyo taata. I was with this one from your mom. Wabula kyo kyavudde erinnyoko. Well, she coordinated me. Ye yakirapinze. It's to put your pictures in from senior year. Yagambye nti ayagala oteekemu ebifaananyi bya siniya yaayo. Siniya ya. How'd you get so old so fast? Mutuufu okaddiye mbwangu. Leka naawe taata. Sinaba kaddiwa nnyo. Is that a grey hair? Ezo si nvi kwe. Ukakasha. Ejo yako tekagala kaddiwa mbu. Kye kirwadde kye kalina kyokka eri Edward. Ye Edward takaddiwa kuva 1918. Alinga bwali. Kugamba ali mu kifaananyi kya myaka 17. Wabula kasofa bagamba ire myaka 19. 109. Ali 109 years older. Kale ebiseera bisinga kabyawo ne kagamba apaana saagala kula. Kubaako kati yabanga ekirwadde wakati w'omukwano gwabwe. Yajja. R&J essay, do? Bella story ki? Wherefore art thou, Bella? Bali boogera oba luyitali. He wants me to put together like scrapbook full of memories. Oh, cool, yeah. Agamba nti nandi akadoke kyako kuba ekifaananyi. Kuba kati mama nga yaŋŋambye yankoledde scrapbook. No one will be able to... Njagala kola memories. It's good. Kirungi. Oh, good. Baba bali wano. Osh. Yay! Kabaka n'ayingirawo. Edward mwennyini. Andowooza mwe njabalaba oluvannyuma. Edward Collins.
mutufu lwekamulaba kawulya buwuliza essanyu kabaka n'alyoka asembera wabula kimenke eno vampire naye nga kamwagala okamala yajja kyava atuuka we kali. Join me. Oh, your birth is definitely something to celebrate. mutuufu birthday yosufu ogezaako celebratinga tutandika kiki I think 18 is a little young to start worrying about. nze ndowooza emyaka 18 oba okyali muto mba nkusingako omwaka I'm 109. nedda baba nyina emyaka 19 You dating such an old man? kitegeeza asikirizibwa kudetinga musaala mukulu nga ggwe False. kujja kamukisinge lwe kamukisinga kawulira emirembe wabula ekizibu ekiriwo We have to go to class. tulina okukwata ekkubo genda class anti ye musawo tasobola kuba dakiika nga 6 ng'akyakanywegera Wait a second. linako soka opemu akatikitiki togenda Bella. bela Hey, girl. yakobo gwe ati wayita buze nga kuyimirira wano kayino jacob black yajja Hello, biceps. ogamba kinga owezeza obunyama Bad for you. Well, I'm just filling out, Bella. anti ngenda maaso nakufiiringa awo So drastic if we hung out more. tekijja kubeera kyatabuse nga tugenda maaso n'okutambula Come hang out with the pale faces. I'm alright. anti bw'oba osazeewo okwateko obutambulamu n'abapelod faces ebyo tebikkirizibwa Into this place. abategeeza bali Why are you slumming it? bakolinsi kubanga yina tenaku zo basinga otambula nabo You should really. balina fesi mpeeruufu That's done. ziba nsiifu oyinza okuweza yeekubye kupagalo mudidi It's decent. I'm kidding. Okay. Good. Hey, happy birthday. happy birthday mazaalibwa amasufu So, kati Yeah, of course he did. taata we yaŋŋambye thought of you. yajja alina kamuleetedde nakulozizaako nekoli akantu kayita kadulemu kakya kakwata ebirooto ebyentiisa Thank you. weebale nnyo munnaaye No problem. tuwoli tabu Good seeing you. Yeah, I'll see you later. ndowooza tujja kudamu tulabagane wabula colin takwatagana ne bali ba blaaka Because I have nothing to give back to you. kijja kitya okuba nga oyo asobodde okuwa ekiraboze nesikwa kuno lwasonga zisina kyakuddiza okubeera nange ngosa kyekirabo kyo kyasinza okumpa alice yajja Happy birthday! happy birthday oba tekinaawe towogana nonsonyiwa I thought I said no presents. I've already seen nabagambye seetaaga nnyo birabo You love it. ojja kukyagala Tonight. Our place. njagala okyambala okwateko bojje waffe Come on, please. leka naawe Fun. ndaba nno jespa awuli obusungu akantu kanayagala kalya buli Alright. kyokka bano bakazanyisa Okay, I'll see you at 7. ndowooza nja kulaba ku ssaawa emu Jasper, jespa naawe lwaki tokendeeza ku mundu y'omululu Sorry. nonsonyiwa Happy. happy Never mind. tofaayo bireke Can't trust vampires. tosobola kwesiga vampires Trust me. wabula nze nesiga newankubadde ndi vampire gatulakwate kuba entuda mu kilasi bali ku Romeo and Juliet kasinema ka mukwana ate kasufu kamala abasinga batandise dokaaba I hate being celebrated. Or worse tragedies. naye mbutuufu saaga bintu bya kucelebratinga True love out of sheer stupidity. kwe kutandika okunywera Romeo and Juliet yagezaako okwagala okulaga omukwano gwanama nti okati ng'akikola mu ngeri y'obusiru Juliet, it's like perfect. Juliet mukazi mbalaga bali perfect anyirira okamala ki I'm not the girl, leka naawe kali kawala kalala It's nearly impossible for some people. For humans, a little poison, a dagger to the heart. yamugamba nti ebiseera ebisinga kitera okubeera ekizibu eri abantu abamu eri abantu nga mwe ba humans obusaagwa nga ogasseko n'ekyambo ekisobola okuyamba omuntu oba omwagala nawe ne wejjawo wabula kati nga ffe I didn't know if I'd get you in time. simanyi Come up with some kind of plan.
singa sakwata mbudde nalina plan Go to Italy and provoke the Volturi. nandikutte kubo nengenda mu Italy nengezaako provokinga Volturi. Last few lines of iambic pentameter just to show they were paying attention. Abayi Mr. Cullen. Mr. Colin nandiyagadde obikola yinza oyogereza Romeo and Juliet okakasa nti obadde attentive. Bona kwe kukyuka naye nga bino abiyiseemu enfunda eziwera byafuuka kikwate gyali kwe kutandika okunyonyola. And shake the yoke of inauspicious myaka egisinga gyonna abadde asoma high school myaka 19. last. Arms, take your last embrace. yatandika okunyonyola lines And lips, know you the doors of breath. Seal with a righteous kiss, a dateless bargain to engrossing death. mwenzigi zez'omukwano simanyi okufubutuka omukwano musufu sobola ozisiringa ne kakisi bulabula nebisigadde byonna bimanyi. The Volturi are very old, very powerful. yamugamba nti abo bolaba babayita ba Volteria tulina kanso kakalina ba vampires balina kanso Yeah. bayitibwa ba Voltaire Live with them for a few days. era ng'agamba nti bakulu b'amaanyi Refined. era nga balina special powers. Respect for human life, of course, but respect for the arts and the science oyo akulembedde ye kabaka waabwe. and the law. tulina amateeka agaffe All the law. tulina okugondera amateeka. Vampires have laws. Vampires zirina amateeka Not very many, mangi. and only one that's regularly enforced. yamugamba kale si mangi nnyo wabula waliwo etteeka limu lye basinga okukkiririzaamu. We keep the existence of our kind a secret. tulina okugezaako keepinga existence yaffe Of course, oba existence y'ekika kyaffe kubanga eri secret. kill, tetulina ku exposinga ki kye tuli eri bantu. unless, of course, you want to die. era bw'okola esobi oba olina okubonerezebwa n'okuttibwa. n'ekirala tetulina kumala gatta bantu era okujja ng'oyagala kufa osobola okgenda gye bali n'obasaba ne bakugjawo. I can't even think about someone hurting you. bwe tosobola nakukkiriza kulowooza ku kirowoozo nti omuntu asobola okukulumya. The only thing that can hurt me is you. mu kaseera kano ekintu ekisobola okunumya kye kimu kyokka ggwe. I don't have anything else to be afraid of. wabula bw'ovaako gwe teri kyakyentya. Victoria. waliwo Victoria gwe battira omusajja. Victoria ke kali kanakyala akali katambula ne James n'oli ne gwe w'amarasita. Protect you. ba James bamugja kuko ne kasigaye mabega. Me. No. You already do protect me. lwaki tongezaako okunfuula gwe I only nensobola okuprotectinga konosobola era omuprotectinga gwe kintu kyokka ekimbeeza ku nsi nga nkyassa obulungi era saagala okyukirewo kati protect you. onkuuma mu ngeri yo wabula nze nteekeddwa atera okukuuma ennyo One except my sister. It's time. okugjako sisita wange Time. ke kaseera gyantugende kalino bamuyisaawo ngeno kwate kuba okukkirira wansi bamukoleddewo engeri yakapate. Sorry about all this. bagezako celebrating a birthday anti onosonyiwa bino byonna. Happy birthday, Bella. Happy birthday Bella. I found it in your bag. onosonyiwa kamera ngisikanye mu nsawo yo. An older woman. waayo akantu kokwana kakuze gukyali awo toseguka tuyasama naawe. yali myaka 17 kakano kawezeza 18 kiri kiema kibadde kitalisojerega kale Show me the love. soke mwendage ku mukwano. This one's from. Alice yabeera musabu saa 4 Already installed it in your truck. kino kiva eri Emma yoli A decent sound system for that piece Hey, of crap. don't hate the truck. wayo motoka yange kyaga okitekeko nnugu. waliwo ne kano Thing to brighten your day. Lucy, you've been looking kind of pale lately. kwe kujja yekanye bambi kati bamutwanga wakika wajja bwati waliwo akamusala omusayi ne guvaamu naabwe gutonya guba guwunya ku saidi yaabwe. Jesper yagamba paana bannaye
kino kisu kyakatu mukandekere lwandi yamusukuma muli jespaja nakasukuma nekayitawo kagudde nekada bajja bakakwate nga wabula bwe kamutuukako kamujjako luba lutalo. Yes kakana ensonga ntono nnyo nino nage okulyanga musaayi ebanayo omusaayi bonna ne basooka baswakira bonna ne bawulyanga baswakire kati baagala kalya buli muzeeyi ye yajja n'akataasa oyo mujje wano. I'm sorry, I can't. Wamma onoosonyiwa sisobola kubeera wano nange bonna abasigadde abaali tebasobola kubeerawo ne baseguka butuufu bawulya baagala kalya buli. Jasper. I'm sure he's very upset with himself, and I doubt all this. Genda okwateko bugezeko sisinkana Jespa nkiwa musaa atwanyiize lwaki no kyabadde agenda okukola naye nga abadde tegera kikwa mu bugenderevu. Genda. I never wanted to have a party. It's not your fault. Nze soononanga ku pati bukyangamba kono sinsobiyo. Jespa musajja watu ekyomusaayi gw'omuntu kwegamba kimuyisa bubi nnyo tekimuyisa bubi wabula aba yeetaaga nnyo. Just doing it the easy way. Yambuuza kati gwe kijja si okuba nga wakigumira. I knew who I wanted to be. Anti nze emyaka mingi mbadde ngenda maaso n'okola practice n'okujjanjaba abantu namanya ki kyenjagala kulabirira abantu ba bulijjo. Damned. Like olw'ekikolimo kye nnina. Like hell. Leka naawe toyinza gamba nti olina kikolimo biveeko ye kinakitwala nga talenti newankubadde babanga abatambulira mu kizikiza. Thank you, Bella. You've always been very gracious about us. Gwe muntu abadde akyasiza okugezaako okubeera gracious kuffe kwegambe yatusiima mu mutima gwo. That's why he won't change me. Kyekyo lwaki toyagala kunkyusa kunfuula nga mmwe. In the situation in reverse. Anti ayina embeera ya njawulo. If you believed as Edward does, could you take away his soul? Edward senga akikola okukyusa kiyinza n'omuggyako omwoyo. Buli atayagala kikola. Akaagala kali mu mbeera eyo. Mu kaseera kano bavuga basobole okudda eka. Wabula ekibaddewo olwaleero kiraga nti mukazi wattu atambulira amatiga. You can't protect me Tosobola kuprotectinga bbanga lyonna from everything. okuva eri buli kimu. At some point something's gonna separate us. At least lumu ekintu kimu kigenda twawula niwankubadde gwe tokkiriza. Our illness. Kayinza okuba ka accident Age. oba asindwadde I'm human. oba tugeze kale emyaka Solution is to change me. kubanga nze nga nkyali muntu That's not a solution. suubira nti buli kimu kyonna kigenda kunkyankala nyuma kigenda twawukanya okuggyako solution erimu yokka ngonkyusiza nefuuka nga mmwe namugambye si solution kwate ekuba ovueyo. Bella, Bera do not understand my feelings. gwe totegeera feelings zange ze nyina gy'oli bwe zifaanana. Kyle told me kola yaŋŋambye how you feel about your soul. engeri gy'owulira kusokanga n'omwoyo gwo I don't believe that. So don't worry about mine. wabula teweerayikira ku gwange. She go inside. kwata ekubodde munda mu nnyumba kyusaagala ekifo kasingeko nnyo kava kasituka. It's my birthday. leero birthday yange Can I ask one thing? kazingira kusabayo ekintu kimu kyokka kyoba onkolera. Kiss me. njagala at least onkisinge kisinga okumala eddakiika nga 2 bambi kyava yeegumya kujja akanywegere agambye kapuliti kabuzeemu wabula tujja katereza nga kakomyeyo mu pulinti eyaka kasooke twekanye kano yakanywegera musaatu I love you. naye kamugamba oluvannyuma nti kuyagala Love you. nange bwe ntyo
najasimbula agezeko okweyongerayo naye nga kamuyitiddemu byonna ne kamugamba at some point olina okukiikiriza waliwo ekigendo twawula nga nkyali omuntu bwema nkyali human waliwo ekigendo twawula kayinza okuba ka accident oba luyinza okera ku makya n'endwala sinaki emyaka kyekintu kyekyasiza okweralikira kuba gye bujja mu maaso ngenda kaddiwa yakwata ekubo najja ku ssomero wabula agenda okuzza amaaso okwekanya bakoliziko tebasoma rodi uneka genda okuzza amaaso nga mukwambuku yako abadde kakyusiza ekifaananyi nekakwata ekubo komaweeka kagenda okujja otambuza amaaso okwekanya obulungi wawo kyekalengera kwe kusembera kabaka yaliyo manju mu lujja ng'akalinze ye Edward kyava akasaba jantusooke tutambule mu ffe emiriri jatugende kewuunya bwe batu bayingira ekibira munda bwatuke bali nasooka ayimirira We have to leave Forks. tulina okwata ekubo okuva mu Fox. Why? Lwaki? Carla's supposed to be 10 years old and he looks. Lwansonga Kala We're starting to know. obe yandibadde nga foster daddy waffe ateekeddwa okuba at least nga ali kwegamba yeeyongeddeko emyaka 10 okusinza bwafaana kyokka abantu batandise okiraba ludi takaddiwa anti kale kanoonye kyeŋŋamba kitange tuseke tugende naye ate ebikabadde kikagamba bye bagenda buka bw'ogamba nti mugenda kikyotegeeza n'ekyo Me, my family, and myself. kyentegeeza nze ne famire yange ffe tuseguka oba ffe tusenguka ffeka It's nothing. ekyo kyokka tikirina makulu Nothing but what I always expected. ekya Joseph kirabadde akola tikirina makulu awo tikikutiisa Hurt. What could have happened? kuba tekirina makulu okusinziira ku nze kinabadde nsuubira ekiyinza otuukawo essaawa yonna You just don't belong in my world, Bella. gwe togwana kubeera mu nsi gye ndimu beera I belong with you. baaba ndi naawe You don't. toli nange toli mu nsi yange I'm coming. nzija naawe bweti mundeka mabega beera I don't want you. sikwetaaga kujja naffe katonda watu Don't want me. tunjagala kyogamba No. nedda sikwetaaga kikyotegeeza butoneetaaga But if it's not too much to ask, bwe kiba nga si kyamaanyi kukusaba can you just promise me something? bwe baako kyosuubiza kiri kimu kyokka Don't do anything right tukole ekintu kyonna ekyobulagajavu for Charlie's sake. ku lwakyali kitaawo Promise something to you in return. nange ngenda kusuubiza ekintu ekirala Time you'll ever see me. guno gwe mulundi gwogenda osembayo okundaba sigenda kwata kuba okudda mu Fox Without any interference from me. tugenda kufuna interference kuba gyendi kuba sikwetaaga Promise. nkusuubiza If this is about my soul, kino bwe kiba kikwagana ku mwoyo gwange lwaki togunzijaamu It's not about nze sigwagala ko tekiri ku mwoyo gwo you're just not good for me. njagala okimanyi you are just not good for me kwegamba toli mulungi kimala gyendi I'm just sorry I let this go on. onosonyiwa okubanga kino mbadde nkikulembeddemu okumala akasi akawanvu naye nga tekirina makulu toli mulungi kimala gyendi sikwetaaga nali nkuzanyisa buzanyisa ng'embwa bwenezanyisa ekinyama Goodbye. weraba
tulina makulu gyendi wabula yayagala kasibula bwatyo bambi naye nga sigamba nti oba takagala kawulira nga kasanyaladde abantu batandise ogezaako kiraba kabaka takadiwa oli ayitibwa kole yandibadde nga foster dadi waabwe kiri myaka gyetoolodde yandibadde kati at least bw'aba wa myaka 5 yandibadde wa myaka 6 niyawulira obusungu n'ayita Edward kwe kujja nga atambula amunoonye amulese mu masekati g'ekibira kakazi katukajja kanoonya kayita Edward bambitondeka Edward katuuka we katuse ne kabulya nkatandise n'okugwamu amaanyi kwe kusooka ne kakakana kaweddemu amaanyi newankubadde badde vampires naye ate kabadde kabulya kafatebo nga kali nabo era nga kamugambye nti woba olowooza ku kya Jesper anti Jesper kyeyabadde ayagala okukola tikina makulu n'akagamba nti ekya Jesper kivueko tikina makulu wabula ekyabadde kigenda okuddirira kyenabadde esinga okweraliikirira era kyeneraliikira akaseera kano konna bonna babadde bayinza omugwira ne bamugajjambula ne bamulya ne bamumaliriza ne kamugamba nti oba weeraliikidde ku mwoyo gwange olw'okubanga ndi human omwoyo gutwale sina kyengwetaaza wabula tondeka mabega mukazi watu yagwamu amaanyi kusooka nasiikirira ebbali okola ebbanga yali masekati g'ekibirawo teyavaawo waliwo ekyali kirengera maaso gaabwe gafaanana kiringa kibe kusembera nakyo abamwetika waliwo amugyeyo I'll try to call this place again. antugezeeko mu kifo ky'abakoli nateera Town, Charlie. Good riddance. Where'd they go? baalazeewa We'll find her, Charlie. tujja kuzula muwala wo kyali totya Charlie. kyali wona aleeteddwa katonda wange All right. ali bulungi kwata mpola Thank you, Sam. weebale nnyo Sam oli ayitibwa Sam naye nga mu Red Indian anti weebali namukadde yamwebaza ono kyava akyuka Jacobo n'agasimbo n'ayitibwa Sam nakyasobodde okuddizibwa kakayino bwakyekera ku makya nga bagamba Okitoba mwezi gw'Okitoba gwonna mukazi watu yagana okufuluma mu nnyumba ebisinga byonna nga babimukolera ali awo awulira tayagala sekuka ensi yonna kati awulire emutamye takyasobola fuluma wadde kuzanya wadde kwogera naani rodi yamukakasiza mutagera nakudda akaalo kano kagenze ne bagamba mwezi gwa Novemba nagwo gwonna yagumala mu nnyumba nga taseguka olw'omukwano Alice, you've disappeared, Alice munayombuzeeko like everything else. ng'ebintu byonna ebisigadde we bibuze Who else can I talk to? dda mu butuufu ani gwe ngenda okwogera naye we mutali Alice ne bagamba omwezi gwa Desemba When you left, bwe wakwate kuba ogenda and he left, naye n'akwate kuba okuvaawo he took everything with you. yagenda na buli kimu kyonna oba mwagenda na buli kimu kyonna The absence of him is everywhere I look. era ng'agamba nti alabira ddala buli waatunula buli kimu kyonna kyabula kati
awandika email agisindikira Alice has been punched through my chest. era ng'alabye ddala waliwo ekituli ekimukubiddwa mu mutima mu kifuba kye buli kirafuna ebirooto ebyentiisa mu satu yakabaako. Ennaku zino ne banywanyi abavamu kati atula mu butebe buli wali waba Collins abasuubira oba essaawa yonna bayinza okujja masekati g'ekirabeera miranga muzeeyi takyebaka kati. But in a way, I'm glad. Naye nkimanyi ndi musanyufu It was my only reminder that he was real. kubanga kati obulumi bw'ebirooto by'entiisa byenfuna bwe bunkakasa nti yali waddala. Nene bwasindika tezigenda mu family y'aba Collins. Alice yali omuntu akyasinze omwagala. That's it. Kyekyo kikyate gwe muzeeyi You're going to Jacksonville. gwe ngenda kusindika mu Jacksonville. Tisi ogenda obeere ne maama wo. I'm not leaving for. Nze siba mu Fox bivweko. Bells. Bells He's not coming back. ono omusaala tagenda kudda Edward. I know. Ekyo kyo nkimanyi tagenda kudda. It's just not normal. Naye tekibeera nomo. Embeera z'olimu kwegamba behavior z'otandise ekyo tekibeera nomo eri omuntu wa bulijjo. Baby, I don't want you to leave. Sikwagala ove mu Fox oba sikwagala onviire. Just go to Jacksonville. Wabula kwate kuba ogere mu Jacksonville. Tumanyi oyinza osika n'essanyu oba ki. Never see him anymore. Mikwano gyo tokyayogera nabo. I'm gonna go shopping. Ngenda kwate kuba ngende ku shopping ne Jessica. Hate shopping. Tuyeka bintu bya ku shoppinga. I need a girls' night. Tugenda ka girls night leero. All right. Okay. Girls' night. Girls night. Shopping. Ogende ku shopping. I like it. Ekyo kyagadde kale si kibi. Buy stuff. Gula ku bintu ebyekikazi. Muzeeyi abadde atandise okweraliikira bambi. Jessica. Tekakyafuluma mu nnyumba. Tekakyayogera n'emikwano gyako. Ekiro kafuna ebirooto ebyentiisa. Abadde akagambye kagende mu Jacksonville kaseka ne nnyoko wako ng'ogasseko ne fiiru. All those zombies eating people and no hot guys kissing anybody. Butuufu. Like nze okusira ku kyendengedde ezo mayiti nga zigera maaso n'okulya zinne waajo. leprosy. My cousin had leprosy Kano kajja kagezaako okwogera. and like Oli abadde alina leprosy. for consumer. Kaziwe nga naye alina leprosy. So please, Kagambye ekibadde mu sinema. virtual cleverness, you know? Ono kyali ka sinema ye si gy'abaddeko. Not all girls, Noonya kintu kyayinza tutwaliriza budde. all, you know? Like, your depression thing, I get it. I'm totally worried. But after a while, it's like, you're still fine, and I'm going through stuff too. Kati abaali wano kwe kuwulira abaasama emmanga. It's hard, you know? Like, and sometimes N'ajjukira waliwo akaseera abatumbavu bwe baali bamumanyirira mu kitundu ekyasooka kabaka alyoka ajje yamugamba nti ali protective gy'ali ebiseera ebisinga asobola okubeera waali naye nga ali ka distance. Naye abaali wano agenda okwekkaanya nga gulinga omuzimu ogumugamba nti tambula abo abasajja batabbu. dude, come on. Leka jantugende Those guys. olaba guys abo Well, they seem great. balabika nga abalungi wabula tugende Season. ambamanyi sokolindeko kale kimanya senga kola ekintu ekyetabu oba osanga lodi ajja kuvayo gye yeekwese ayinza okuba ali kumpi wekali naye nga tayagala keeraga. Turn around. Kyuka ogende togenda maaso gye bali. Aba akyuka ngero okuzza amaaso ng'alengera omwoyo gutema kwe kusembera na mutima kati yagye bali storage. Sorry, I thought you were somebody else. That's cool. I'll be whoever you want. Mbadde nkulabyemu omuntu mulala ko tufa osobola okubeera kyonna kyoyagala kikabaka nekidda katwanga kikyoyagala tuula nkuvuge Promise me nothing will. wansuubiza togenda kukola kintu kya bulagajjavu nkwegayidde kwate kubuddeeka. Promised. Be as if you know my sister. Najja You lied. wanimba You know what? Never mind. manyi tofaayo onasooka muteeka katimba abadde yeebuza oyogera naani yamufuka ku supiidi
mukazi wattu agenda okwekanya. Yimirira, yimirira, tontwala wala. Alinga gwabadde alengedde mu maaso. Kirabika taliiwo. Hey, what the hell's wrong with you? Naye gwe kisaamu kye kikuliko. Curious? Neewuunya. I thought that I saw something. Mbadde ndowooza nnyina kye nnengedde. You're insane. Oli mulalu sijja kulimba. Idle. That homeboy could have been a psycho. Oyo ombo yayinza okuba nga abadde na sayiko. FBI interview. Nja okuba abadde mupangulufu nakuteeka katwala n'agenda kuvuga n'akusuleyo mu kiko. A rush. Awesome. So, Funyemu engeri y'obuzibu. junkie now? That's cool. You can go Kati ofuuse janki. back of some random loser's motorcycle. Kyekikututte n'otuula ku motocycle ya luuza. Wabula ye alina kyamaze okuexperiencinga. I saw him. Yawandiika ng'agamba Alice namulabye. Crazy now. I guess that's okay. If a rush of danger is what it takes to see him, Bwe kiba nga kuyita mu bintu bya tabo kye kyetaagisa okumulaba, awo ngenda kulisikinga obulamu bwange. Yajja asika ne Jacob Black. Where the hell have you... Ate gwe obwedde oli tuddawa? Wow. I brought you something. Waliwo byenkuleetedde. It's a little crazy. Kwegamba kiringa kya bulalu naye jankulage. Kuliko katwanga wabula nkadde. Metal. Scrap metal goleese. Saved it from the junkyard. Mbije mu junkyard. Ije basula kasasiro w'ebyuma. Probably cost more to fix than they're worth. Neŋŋamba But then I thought that biyinza okwetaaga otereezaamu. me out. And Kwe kulowooza ati nyinayo kyali wange makanika. that's right. Kati ontwala nga kyali mu makanika ko nera bwe kiri. Since now. Obyetaaga kutubikoleko kuvadde kono kati. Bwe kibasoboka tutandike kati. I get it if you think that this is really stupid. Bw'oba olowooza nti kino kya busiru osobola okitegeera. Reckless. Era nga kyabulagajjavu osobola okitegeera ko nera bwe kiri. We start. Tutandike ddi? Kati. Now Bwe kiba kisoboka kati he's bambi. Anti kale. Kale asazeewo afune katwanga. Bwe kiba kyetaagisa vuga katwanga ku speed mu ngeri y'obulagajjavu olwodi asobole okuvaayo kyagenda okola. Kuba takyasobola kubeera mu bulamu bwe buti waatali. buff. Kimuluma. Happen. You're like 16. I don't get it. Age is just a number, baby. What are you, like 40 now? Yamugamba gwe sole kinga owezeza yo obunyama. Oli myaka nga 16 naye ssebo olina obunyama we n'olinga wa myaka 18. N'amugamba ssebo emyaka tekibalwa, emyaka si kyamakulu. Kuba nawe bwe nkutunulya olinga wa myaka 4 okaddiye embwangu. Myaka si gye gijajinga omuntu. You don't like it? Kaziki tokaagadde? I don't really like music anymore. Sikyayagala kukuliza muziki gwonna. No more music. Tokyayagala muziki. So I was thinking if we're gonna do this every day, Kale nakyowoziza bwe tuba tugenda kukola kino buli lunaku ate nga bwe kigenda okubeera. like to fit some homework Tulina ekintu kye twandiyagadde okugamba kitaawo. influence on you. Tumugamba at least tulinaho omwaka gwe tukola saagala lowooze nti ndi bad influence gy'oli. Gobeere bad influence gye ndi. Are you? I'm older than you. Nkusinga obukulu. Influencer and you the influencee. Kwegamba era bwe kibeera nze influence out gwe influence in. Base actually makes me older than you. Njagala okimanye nti olw'akanyama ke nnyina Oh, wow. n'ebyo bye mmanyi kinfuula okubeera bad influence gy'oli. Don't you think that makes you kind of young and naive? Omuntu gwe gwemmatiriza onkolere ka pikipiki Swear. okatereeze tekikufuula nti oli muto. I'm 35. You might be like 32. Bwembeera nga nnyina 35 banga wa 32. It's... Waliwo n'abazze. Hey, Jake. Hey. Jake ogamba ki? This is Bella. Bella, that's Quill and Bera. Embry. Ono Krina ne Embry. Cool, it's Tara. Si kabi. So the bike building story is true. Kisiegese ebyokubanga omanyi bike ebituufu. But the part where you're his girlfriend. Nze yamuyigiriza koona ate ekya girlfriend we sigwe girlfriend we. Friends. I don't know. Ono mukwano gwange. Actually, Nimwayo omutumbavu ono yatuga. girl and a friend. Nabagamba nti ono gaalo friend just muwala mukwano gwange. Of girlfriends. That's all. Ye bwe mbanga ndi girlfriend we kibalumirawa. Yeah, right. Quill's actually taken his cousin to prom. Oli atwala kazini we ku prom. Right. You want funny, Black? I'll give you funny. Oli fane. Wetwayo okubeera fane tusooke twerigemuko. I got $5 on Quill. Nze nnyina abiri. Barandise okuzannya bali. Kale
kayino bagenda maaso n'okukanika pikipiki wabula Jacob okujja eri Jacobo ebise ebisinga kimuleetera okugezaako kubanga yeerabira. Dear Alice, Alice, I wish I had your real address. subira kale singa mbadde nyina adresi yo gy'okasiba. He makes me feel better. Jacob buli lwembeera naye kikwegamba kindeetera okuwulira obulungi. In my chest. Well, when I'm with Jake, it's like it's almost healed. Ekiwundu kye nina mu kifo buli lwembeera ne Jake kibanga ekiwonye kumpi. I think he likes you a little too much. Oh. Well, I'm really not into the whole cougar thing, you know? What's up with you and Abe? Naye gwe ki ekikuliko n'emyaka? How old was that Cullen guy anyway? Yo oli Colin yalina emyaka emeka? But even Jake can't keep the dreams away. Newankubadde Jake tasobola kungobako birooto. Amugambye buli kaseera oyogera ku myaka kiki sitole ki ku myaka? Ekiro abamukulumizibwa olw'ebirooto byafuna. Wabula mize yabaawo. Oli okay? Kakana. I thought this thing was starting to work. Nabadde ndowooza kano katandise okukola kasobola okugoba ebirooto eby'entiisa. N'ekirabika mulabi by'amaanyi nako tekasobola kola. Kinoma. Hanging out with Jacob. Naye ate bw'obeera ne Jacobo, Take your mind off things a bit, doesn't it? ebiseera ebisinga kikuleetera okuba nga tolowooza bingi. You know, sometimes Ebiseera ebimu munaye muwala, you gotta learn to love what's good for you. olina otandika okwagala ekyo kyandibadde ng'ekirungi gy'oli. Of course, what do I know? Ddala mbutuufu ki kye mmanyi? Just a terminal bachelor. Kuba kati we nafuuka tamino bachala. Ndi sajja wuulu liri awo. Okay, Kale, go to bed. genda maaso n'okwebaka. I love you. Njagala okimanye nti nkwagala muwala. Akagambe nti ebiseera ebisinga olina okumanyira n'okuyiga okwagala ekyo Told you ekibeera ekirungi gy'oli. to fix these bikes. What would you have said? Naye mutuufu oba kuleeta katwangazi onegamba sobola zitereeza wandigambye eki. Doubting your mad skills? No, Otandise okubuusabuusa skills zo. they'll run fine. Nedda tezirina bukyamu skills zange. Wabula Maybe if I was smart, I would have dragged out the rebuild a bit. If you told me you couldn't fix these bikes, I would say that that's really too bad, but that we're just gonna have to find something else to do. yamugamba nti oba kuŋŋamba nti tosobola zitereeza. Nandigambye bugambe nti ekyo kibi nnyo. Naye ate nandigeze maaso n'okunoonya omuntu asobola ozitereeza. Him and his cult. Bali si be banywanyi bo? Anti Saamu n'abasigadde. God, Bale basuddeyo omuntu wansi. Katonda wange. did you see that? Okirengedde ekyo? Basuddeyo omuntu wansi. They're not really fighting, Bella. Tebalwana. Diving. Bali mu diving. But a total rush. Baabo. Cliff diving. Most of us jump from lower down. Abasinga bava wansi. Sam and his disciples. Saamu ng'ogasseko n'abagoberezi be. Have some kind of beef with him or something? Simanyi oba yinako engeri y'ennuku. Saamu, I don't know. simanyi. They just think they run this place. Kega balowooza nti be baddukanya akafo wano eno. Call them hall monitors on steroids. Now look, Taata abayita ba home monitors abatambulya akayaga. Kwegamba bakuuma amaka naye nga bakozesa akayaga. and then all of a sudden he started following Sam around like a little puppy. Abasigadde bonna batandika okugoberera Saamu ng'obwa obuto. Kwega Saamu yeetwalanga kabaka. Simanyi lwaki. Like he's waiting for me or something. It's kind of starting to freak me out. Yatandika okubaka engeri gy'atulanga kwegamba alinga alina ky'alindirira ne kitandika okuntiisa. I try. Lwaki tomwewala kono nagezaako. Ono yayitibwa Saamu. Yajja n'avuka paka mu bbanga. Kwe kuyita paka wansi mazzi. Mbw abasigadde bagera batandika omugoberera mpola nga balinga obubwa.
katwange ewedde. You look scared. Otidde? Nedda sitidde. All right. Okay. Brake. Kwata break. Clutch. Kwata clutch. Gas. Kati teekako omuliro. Ready? Oli mwetegefu? Now slowly Kati mpola mpola. clutch. Njagala ote clutch. Bella. Stop. Bambi lekerawo tokikola. Whoa. Ki? Buli lwabanga akola ekintu ekyobulabe eri obulamu bwe nga kabaka alabikako kino kimwongera maanyi yagisimbula bwe kibanga ngenda kulabira mu bulagajjavu bwange n'obusiru kankikole bukozi amulengera kekaino obuzibu obuze katwange ganya okusiba tufude kwata buleki yamusekula olusekula kwe kujja musika ne waali gwe kiki naawe Are you trying to get yourself killed? njagala kuddamu natya oyagala kwetta No, forget it. byerabire No more bike. teri kuddamu vuga katwanga byesonyiwe Your head. ndaba omutwe kyogukoze Oh my God, I'm sorry. katonda watoona osonyiwa Well, you're apologizing for bleeding. kiki weetondera kuva mu musaayi kyo si kipya Yeah, I guess I am. jula yali yamanyira kubeera ne bali nga kimukakatikako obutafulumya musaayi kujja mulongoose What are you staring at? You're sort of beautiful. naye ate oli muvubuka mulungi oba okimanyi How hard did you hit your head? naye omutwe gwe okubya kyenkanaki bwetandika okwogera ebigambo ng'ebyo bo neewuunyisa Let's go. tugende kale I did see something in the woods. waliwo ekintu kye naalibye mu kibira Who doesn't? I'm just trying to get lucky. waliwo olugero olugera maaso n'okwogerwa mu bantu waliwo ekibe beya waliwo ekibe ekigenda maaso n'okuluma abantu eddubu A bear, maybe? Or an alien. You're lucky. ono ku luno yasala wajja atule n'emikwano gye gino Well, I saw it. baba bali wano bagenda okuzza amaaso kwe kumulengera My dad's been getting reports at the station. Like 5 hikers have been killed by some bear. kitange They can't find the bear. waliwo lipooti gyafunye okuva ku session nga bagamba abantu kati bahikers nga bataano abakatibwa okuva eri kibeya So, I mean, kati Bella's back? nze njagala kubuuza bera akomyewo azine bera owaffe Yeah, I guess so. era obukosi ndowooza akomyewo Well, welcome. we bali kuddamu naye tusiimye So listen, now that, kati you're talking engeri gy'oyogera nti okomyewo again, which nate era got a good dip. ŋŋamba oba osanga tuyinza okugezaako kugenda kadeeti ensonga enegwe Just wondering if you wanted to go, neewuunya oba with me. wandiyagala tugende tulabeyo kasinema Sure. ati wali tabu wetuba bagenda kulaba kasinema tewali tabu Cool. kiri cool Let me see. We could check out, love spelled backwards is love. tuyinza okugezaako kulaba kasinema waliwo akalavu story kemanya akasufu era kawumu kamala I mean, it's supposed to be. No. Ah, Vince. nedda How about face punch? nze njagala atlist tuge tulabe face punch siraba love story It's an action movie. oyagala action movie Guns, adrenaline. kwegamba atlist njagala okulaba embwasi bulo n'ebisigadde byonna We should get a bunch of people to go. Do you guys want to go see? bane mwandiyagadde ogere okulaba face punch Face punch. face punch Hey, we're supposed to watch that. Remember the trailer's like, tulinga abagirabako abasajja babeera mu kwesekula ebyasiimundu beera mu sinema So, face punch, huh? kati mugenda mu face punch Action movies. oyaganya action sinema I heard it sucks. Bad. baŋŋamba nti bisinema bya action To naye gwe olina emyaka egikwetaagisa okulaba sinema eno nga ndabanga omuto right, yeah. Well, she's buying my ticket. kyekyo lwaki yangulidde tikiti
Jessica bailed, and Angela the stomach flu, so Eric's taking care of her. Jessica agambye tagenda kujja ate asigadde agambye nti afunyemu engeri yalusenyiga katugenda kubeera basatu ffe kamuyitewo tugende mu sinema kati nga batula mu sinema kwe kutandika kwekanya. Both of you, with both of your guns down, or I'm gonna blow both of your frickin' heads off. All right, forget it. Let's do this. Sinema ya action onawuliye mulemesezi obulamu ne mumanyi kansoke ngeneze kabala sipre asiri okay yaduka naita paka mbinabiro. Please. What a marshmallow. Embo tufune unyomvubuka oyo. Someone with a stronger stomach. Someone who laughs at the gore that makes weaker men vomit. Yeah, I'll keep my eye open for that. Lwaki tokwate kubuno ojja n'omuntu at least asobola okulaba sinema nga tatya. Flu that's going around. Bwakakwata kungawo ne kamwesikako. What? I can't hold. Kiki sikyasobola nakwata mu ngalo zo. Of course you can. Osobola tewali tabu. I just think it, means something a little different to you. Kegamba nze kyendowooza kiyinza okuwa ekiwoozo ekikyamu kyesaaga kyokka. Okay, well, tell me something. Kati baako kyongamba. Are you right? Oli bulungi. Njoke. Don't you think I'm sort of beautiful? Naye tulowooza nti ndi mbalagavu. Bambi. Don't do this. Saagala otandike binaate. Sibyetaaga kati mbulamu bwange. Why? Kiki lwaki? Because you're about to ruin everything. Lwansonga n'otera okwonoona kye tulina wakati waffe buli kimu kyonna. And enkolagana. I need you. Ate nga nkwetaaga munnange. Kwetaaga mukwano gwange. Well, I've got loads of time. Nyina akaseera akawerako saagala otye. I'm not gonna give up. Sigenda puwa. I don't want you to. Nange saagala opuwe. But wabula. It's just because I don't want you to go anywhere. Lwakubanga saagala obeeko olaga kye kikulu kya byonna. Saagala osukulume ate saagala ogende. I'm not like a car that you can fix up. Siringa mmotoka nti ojakera ku makyo gikanikedde engulu. Nkyalina ebisago byange by'omukwano. So I should be fair to you. Gutunulira wala kati. I'm right. Kyava atula wansi we kali. Look. Labayo. I know what he did to you. Manyi kiki kye yakola. Bella. Bella. I would never, ever do that. Nze sirikola kintu ng'ekyo. I won't ever hurt you. Sirikulumya go ge mazima ndayira. Ne bwe kiriba kisirikikola. Nkusuubiza akkiriza kyegamba. Bambi. Mpa omukisa. Wulira akeetaaga mu mukwano. Kakakana bukakanyi. Ononaze. I need to go home. Neetaaga okuddeka bannange. I was feeling it before the movie. Okay. What is your problem? Kizibu ki gwe ki ekikuliko naye? Obuzibu bwe nnina gwe. Maybe you need to go to the hospital. Olwala nga tulaba sinema oba osanga bwetaaga genda mu ddwaliro. Olina ekizibu nange. Waijeke kakano obadde ki? I'm really hot. Ye ng'ovuguma nnyo kiki ky'oli mulwadde. Fever, are you okay? Kanswe toyinaamu kasujja olyoke. I don't know what's happening. Simanyi ki kintuuseeko. I gotta go. Nina okwata ekkubo ogenda. Kyava asala ate emyazeeyo eka. Bana basajja obajjawa. Kaya aliwo yali oyo. Jake. Jake. Your dad says you have mono. He won't let me visit, but Taata we yaŋŋambye mbu oyinamu engeri y'akasujjasujja. Yannemeseza okwata ekkubo okujja okulaba. hey.
genda Always am. gwe kyolina okukola geza kubeera nga weegendereza. My kung fu's strong. Wama totya eddubu terigenda tukwatako ku ngufu wange w'amaanyi tujja lisekula. Mukazi watu yagala olaba tekimumaliya yakwata bukwasigali agenda asika ne Jacob bwali oba Jack. Ndaba no kabaka yuno n'enviri yagisazeeko dda tandise kutambula bwerere n'akapale. Unuyamula abakyokka atobwedde amukubira essimu ngalowooza oba mulwadde. Yuno atambula mu masekati g'enkuba alyoke. Waye gwe Jack. Ate olina ne tatu. Bella. I thought you were too sick to come up Ne bwedde ndowooza oli mulwadde nga tosobola wadde ofuluma. or pick up the phone when I call. Lwaki tewakutte essimu nga kubira? Genda. What? Eki. Go away. Genda nviira nsoko ndeke. What happened to you? Ki ekyakutuuseeko? Hey! Soko oleke nkugamba gwe kyagala otambule butambuzi ondeke. Did Sam get to you? Simanyi Saamu nawe yakufunziza mu ndowooza. Help me. Saamu ayagala kunnyamba. Nabadde musoma bubi. To blame. Saamu si ow'okunenya. The bloodsuckers you love. Lwaki tokwate kubo n'ogenda onenya bali ba blood suckers b'oyagala bakoliniza abanywa omusaayi gw'abantu. Lindako. I don't know what you're talking. Simanyi ki kyoyogerako. What I'm talking about. Omanyi ki kye njogerako leka kwebuzaabuza. Charlie Olimbye buli omu. Olimbye Charlie. can't lie to me. Wabula kati tokyasobola kunnimba nje. Not anymore, Bella. Ebyo tebikyasoboka kunnimba Bella. Abaali wano balinga bazze Saamu n'abasigadde. Owaaye jangu. Kyokka yali avumirira Saamu. Look, Bella. Bella. We can't be friends anymore. Tetusobola kubeera ba mukwano kati. Look, Jake, I know that I've been. Jack, You. nkimanyi mbadde nkulumya. It's killing me. Nange kinzita mu mutima. Wabula. I just need. Maybe give me like some time or. Oba osanga soko mpeyo akadde. It's not you. Waaye tekiri ku ggwe. It's not you, it's me, right? Kati ekiri ku ggwe kiri ku nze. Kyogezaako okuŋŋamba mbu kiri ku ggwe. It is me. Kiri ku nze nze. I'm not Siri good. siri mulungi nga bw'osuubira. I used to be. Siri mulungi nga bwe natiranga okubeera. Not anymore. Sikyali kali akaana ak'okwenjuba kubadduma ekyo tekikyaliwo. Kyobula ngenda kusaba neesonyiwa. You can't break up with me. Bambi tonkyawa. I mean, Kwegamba kyegamba. you're my best friend. Oli best friend wange saagala onkyawe. Owulidde? You promised me. Nsuubiza. I know. Ekyo nkimanyi. I promised I wouldn't hurt you, Bella. Nakusuubiza sijja kulemya. And this is me keeping that Wabula kati kino kye kindeetera keeping a promise eyo. Kati sigenda kulumya tandika. back. Genda ate todde ewaffe. Owulidde? Nange sigenda kunonyayo ewammwe. Genda. Bw'atyo n'akwata ekkubo agenda asika ne Basaamu. Yasooka ne yeewuunya ne yeebuuza ati kati ono ki ekimuguddeko. Mukazi wattu byamusobera. Alice, Alice, things are bad again. ebintu bizzeemu ne byonooneka n'ateeramu naye mukwano. Jake, I can't stand it. Jake wabula yesobola kigumiikiriza. I don't see Edward anymore. Edward sikyamulabako. Will it really feel like he never existed? Kwegamba bonna bawikika nga abatabaako mu nsi gyendi. Yajja atambuza amaaso bwe yekaanya. I will find the place where I can see him again. Nja kunoonya ekifo we naasobola okuddamu okulabira Edward n'ateera. Waayo omuntu akuta omwoyo gwange. Yajja erudda. Noonya akafo wayinza okuddamu osikira ekifaananyi kya Edward. Bw'atuuka yasooka n'atambuza amaaso ne yeekaanya. Katonda watu yakakana. Wulira ekintu kimuluma. Waliwo ekimunyola mu lubuto kyava asituka.
genda okuzza amaaso okwekkaanya. Bella. Laurent. Ron. I didn't expect to find you. Mbadde sikusuubira kusikana wano. I went to visit the Collins. Nakutte kubo geno kyali waba Collins. This is empty. Naye ng'ennyumba yaabwe enkalu. I'm surprised they left you behind. Neewuunyise okuba nga basenguse ne bakuleka emabega. Pet? Tewali kapeeti kaabwe nga bakulabirira. You could say that. Bw'oba bw'okyogedde. Visit often? Simanyi bajja ne bakukyalirako. Why? Mulimbe. Mulimbe. Yeah, absolutely, all the time. Akaseera konna limba bulungi tolimbya busiru. Stop by. Edward amanyi okujja. We shouldn't. Edward. Edward. Because he's pretty protective. Lwa nsonga ali protective. Far away, isn't he? Naye akubeera wala si we kiri. Why are you here? Lwaki oli wano? He came as a favor to Victoria. Nazze nga njagala kola favor eri Victoria. Yaŋŋambye nzije nekkanya oba wooli. Still under the protection of the Collins. Yalowooza okyali wansi wa protection y'abakolaz waba Collins. Even he killed hers. Kati ayagala kutta nga yo baamutira gyemusiwe. Edward, know who did it. Edward ajja kumanya ni yakikoze era ajja kubayiga. I don't think he will. Sikiwa nti ajja gezaako okumanya. After all, how much could you mean to him? Golowooza oli w'amakulu kyekana ki gy'ali nga yasobola okukwata ekkubo n'akuleka n'agenda. Victoria won't be happy about my killing you. Victoria atajja kuba musanyufu okubanga asoose kuzanyisa. You are so mouth-watering. Please don't. Bambi. You helped us. Kabaka n'asembera waali. Don't be afraid. Saagala otye. A kindness. Victoria. Victoria. Slowly. Painfully. Ayagala kutte kwega mu ngeri y'empola. Quick. Ng'akupakuseeko. You will feel nothing. Nze ngenda kutta mu ngeri ennungi oleme kubanga tolina ky'owulira. Ne kigalula kimusekule. Edward, I love you. Edward nkuyagala. Kali ono fala abaali wano kwe kuli ebifuluta nga bifubutuka mu kibira. Maama nnyabo. Waliwo ekyakwata ekkubo okuvaayo. Kiringa maguja wabula kihevwe. Kati gweseya. Story kigwa aleeta wano okukyankalanya. Tekiri kyokka kuliko ebira ne bisooka bijja emanju.